mukumulako naye nga twagendedde mukumulako dokita yabadde akyatubuulira ebintu ebyenjawulo ebikwata ku nnima ya Ffiya nkakasa nti bingi byoyize nze nakugamba abantu mbakuleetera gwe ng'otudde mu ddiiro lyo okutenesowani yakatogoolya kakati ng'ate bw'olaba TV n'oyiga ebintu ebyenjawulo kale katweyongereyo ne dokita ng'akyatubuulira ku nnima ya Ffiya. Dokita, wentunuulira okuteekamu ebijimusa byo mbikola ntya bwe mba ngenda okuteeka mu bitooke bino ebikulu? Kaakati we nabeerera mu Ministry ya Agriculture nabagamba nti bwe twali tukula nga tuli baana bato nga tulaba batema ensalosalo enkonko mu nnimiro naye ate bwe neetegereza ebitooke bisobola n'okusuula emirandira kumpi futi nga bitaano nga ginoonya emmere kati awo buli lw'otema bw'oti ekitooke ekyo oba okitemye ne mbagamba lwaki tetubikolera olusuku ng'olukozeemu square tubikolera dining table bijje birye kino kijja ne kirya na kiri ne kirya na kiri ne kirya na kiri ne kirya omululu guli gutya kubanga bwolulunkanira wano ate na waliwo ekinnya kirimu maniwa na waliwo gwe ssebo ne bw'obeera owoomululu wakiri gwe ne bw'obeera nga banno bakulyako emmere wakiri onootoolako mu kinnya ekirala waliwo twaliranga edda akatogo ku lusaniya naye nga mulimu abasindika ogenda okulaba oluguudo lwakubye lutuuka ewuwo anti kati ekirungi ky'ekitooke kubanga oba totemedde eddala ebyo wakiri omulandira omulala gujja kutuukako ku mmeeze ey'omuliraanwa nayo naye ali eyo ekintu ekyo kikulu nnyo ebinnya ebyo bw'oba okitaddemu bw'ebeera ensawo ya kalimbwe buli kinnya mu mwaka kikube kitundu kya nsawo mulundi gumu mu mwaka tozaamu kati ojjula mulundi gumu buli mwaka bw'okozesa kalimbwe obusa bw'embizzi bwo ensawo emu egenda mu binnya bina era nabyo kubanga ye tabeera mu bukuta ono ow'enkoko abeera mu obukuta naye ono abeera manure direct oteekamu ensawo emu mu binnya bina era mwaka mulamba kati ekinnya ekyo kisigalawo kiyamba n'enkuba kati olaba wano ffe tuli ku kasozi enkuba lulinga eserengeta naye etuuka awo neeyingira netulaba n'olaba nga mukoka tabeera mungi nnyo gedde ku mutindo oba okugattako omutindo era bingi by'oyogeddeko naye njagala oyongera okukkatirizaako engeri gy'ogattako omutindo naddala ng'okola wayini tunuulira ekitooke kino ekya Ffiya kikuwadde kira 3 tunuulira mpologoma ajja kuwa ffe mbalanga omulimi nze nakitunuulira bwe nti Ffiya ono ampa eminwe ejja kira 3 nzijamu omubisi gwe ntunda 6,000 ng'olutaddemu mmeka okugufuna kaakati ne bwe nteekamu 2,000 okugufuna enkota kanjibalire 1,000 ng'ogwa mpologoma kubanga ebitooke bwe bibeera ebingi ennyo mpologoma batuwa 1,000 mpologoma owa kira 2 bakuwaamu 8 ffe ng'abalimi naye bwe nzirira ettooke lyange erya Ffiya erya kira 3 kubanga tupima kira 3 zimpa lita 10 ez'emberenge emberenge eyo we ntuukira okukola ki 5 ez'emberenge we ntuuka okuzitunda nfunamu 6,000 kati bwe mbala bino byonna ebirala nze profiti yange tejja kukka wansi wa 2,000 ku kitooke kino ng'abaguzi mbafunye omubisi ogw'omulembe nga byonna anti kati ebijimusa mbitadde ettooke ndiguze sente mmeka kubanga bw'oba okola bizinensi nyinza okutuuka nga sirina Ffiya ng'ate akatale nkalina ne nzija ewuwo n'onguza Ffiya 1,000 ntaddeko entambula 10,000 owulidde byonna ebyo tubibala ebigenda mu nkola ya juice kaakati eno mu factory plantation department emuguza Ffiya oli wa factory naye n'agamba nti mu bitabo bya department ebyo nguze Ffiya enkota 1,100 kaakati bwe mmala
Nfunyemu omubisi gwenkanawa, ntaddemu biki, okugufumba ngufumbye, ngutaddemu pasteurizer. Kakati, ebyongerako ng'oli munene nene mungaffe bwe tuli, ze zino overhead costs, administration, akina security, baani abo. Naye ng'olina olusuku lwo, ng'olutaddeko fence olutambulamu buli lunaku, osobola omubisi ogwo okubeera ng'okola ki? Ettooke eryo likuwa double. Oba n'emirundi esatu okusinga ono alimye empologoma. Ebitabo byonna ffe tubirina. Kaakati gwe akatale okakola otya? Nze akatale nkagenze empola. Ku lwaki? Mu kukola omubisi ogwo tetuteekamu preservative oba bino ebigugaana okwonooneka. Tusobola okukola omubisi guno ogw'omulembe abantu ne bajja ne bagulaba. Ne waini wafa aba South Africa bajja ne bagaba nange tubadde tetumanyi nti waliyo waini ava mu matooke ng'ali golden era ne batuwa n'erinnya tuguyita burn gold nga guli golden bwe guti temuli glycerini manyi waini oyo bamuteekamu ebintu bingi byomutamanyi ettooke terituuka ku Ffiya mu birungi ne bwe mba amaze okuyunja twakola de experiment ebyayo ebiva ku Ffiya bivamu esati yangi bivamu esati yo ey'omulembe nalabako ne bebajje bebali eyo era kati nze baagala oyinza okugenda ngo obisala bulungi n'obibaguza wali mu industry area babigula ebyayo kati tetukyakozesa buvwera ffe we twakulira nga tumanyi okuluka ebiwempe ebyebyayi ekiwempe kya Ffiya ne bw'okiteeka obuteesi mu ddiiro wano owa kapeti y'ettaki addeeri siringi ya Ffiya ebyo nabikola dda abavubuka bakapenta ne bajja wano ne okukola siringi ya Ffiya essa bulungi owulidde ate ebeera mu langi kano kaddugavu kano ka yero kano ka bulaaka kano kaki n'ebeerera ddala nga enyirira okufa obufi naye bino ebyayi by'ettooke olugira nga bikutuka tutandikidde ddala wano kati dda ku kikolo kiri ng'omaze okuyunja ekikolo kya Ffiya n'okitabula mu mmere emmere ey'ebisolo atulaba ebitooke lulinga tulina wano sekoko nga bwe ziyingira wano zikoona enkoko terya kyetafunamu kirungi zikoona wano zikoonera ddala ng'ozirunze nga nnyingi ne bwe zibeera enkoko obukoko zijja ne ziriira ddala ekikolo kya Ffiya kibeera ng'abalugu ndi ku kikolo bukolo nga siyongeddeeko na birungi birala biva mu ki biva mu ttooke lyennyini erya Ffiya kaakati ffe tukola omubisi ne tukola n'omwenge gwe bagamba omuganda ogwo waini banana waini kaakati tukola n'emmere ebikanja bino ebiva mu mubisi tubitabula mu mmere y'enkoko n'embizi ekyo nakyo nekibeera awo ne tuddira Ffiya oyo ng'ayengedde n'okeera ku masikya enkoko zo n'ozisuulira abali mu loko chicken n'ozisuulira ne ziryako amenvu ago n'oziwaako ne greens omuwula guno obuwoomi bwagwo tebuli nga bino bye mulya bino bye bateeka mu booster ne growth ne hormones ebyo kaakati ddira ettooke lya Ffiya eryengedde olitabule mu maize bran awo kasooli ojja kuba tomwetaaga ebyo byonna bivamu ettooke lya Ffiya eryengedde kaakati n'enzirira Ffiya ne nkola kabalagala n'otumutunda e Kampala eyo nawa n'ewaffe eddundu bukabalagala maama wange yakolanga kabalagala nze nakulira mu famire nga awaka factory tukola ebintu n'omwenge n'omubisi ne waragi n'amalwa ne kwete byonna nga tubikola kati buli kyentunuulira nkiraba mu ssente kaakati Ffiya oyo
kati tukoze kabalagala flour. Akawunga. Akawunga okatabula mu mazzi bw'oti ng'osala ng'osiika kabalagala ng'olya. Ffiya ono. Ettooke liri. Tewali njawulo. Tewali njawulo ne kabalagala owa bulijjo. Owandiizi. Owandiizi tewali. Gwe nno okubuulire ekitooke kya Ffiya kino kye mununula mukazi. Nze era nagamba nti abasajja omanyi babeeranga ku mwanyi kubanga bwe nali vice president ne ngamba abakazi tubagabira endokwa z'emmwanyi. Omukazi atuleetedde abakazi batubbeko ettaka amagezi kwe kugateeka ku kitooke. Era emmwanyi ne weezigabira abakazi ate ziba zaabwe. Kino Ffiya muvaamu ssente okusinga emmwanyi. Ndowooza Ffiya mukwano gwange omulabye gwa mulima ng'osaga busaazi olowooza nti nina kusimba ebitooke bibiri bisatu ewaka okulujja olowooza nti nina muteeka ku lusalosalo olw'ennimiro kubanga sirina kye mwetaaza ate nga mwangu waakulima ate ng'olabye avaamu ebintu bingi nnyo ye ate nkubuulira eki ky'otalabye kwegamba singa Ffiya tumuteekako amaanyi olaba nti tulina kye tuyinza okumuggyamu ne tufuniramu ddala ensimbi ezisobola okutubeezaawo.